mwana wa tata, mwana wa daddy. Kulwalero World Cup yali kumajaba na Uganda nensi yonna. Na yonna kulwalero mugazi ya Obwongo. Njagala nkulage ebikwata ku Kisaawe empaka zino bazikuliddewo mu ggwanga erya Qatar. Ekya Albert Stadium. Kino ekisaawe kye twogerako kiri kilomita 35 okuva mu kibuga ekikulu Doha. Kisangemu kino kimanyiddwa nga Alcohol. Ekisaawe kino galikoleka zabu zabu. Kya designingwa kampuni eya Darar Handasa. Kampuni biri eza kizimba okuli Build SPA ne Simulai. Omusingi gwakyo gwasimwa omwaka 2014 ne kigulwawo ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 2021. Albert Stadium kikwata kyakubiri obunene mu bisaawe by'omupiira ebiri mu ggwanga erya Qatar. Era kye kyabaddemu empaka ezagguddewo World Cup 2022. Ekisaawe kye kimu kye kigenda okubeeramu semifinals ne quarter finals. Kino ekisaawe abasajja abakizimba nga kituuza abawagizi 6,000 kw'oteeka entebe 10 za bannamawulire. Bakizimbye nga kyebika enkuba ne bwetonya abawagizi tebakuba apaana. Bakiteekako parking y'emmotoka 6. Kiriko parking ya basi 35. Kiriko parking ya basi ezisimbanga bwe zigenda nga zirese bulesi bantu 15. Kiriko parking ya butaxi obujanga bwe butwala 10 ku Kisaawe. Muganda wange, abasajja bakizimbiddeko woteri gali kwoleka na kugamenti kikwata kyakubiri obunene mu ggwanga erya Qatar. Wabula ng'empaka ziwedde bagenda kukipangulula baleke nga kyabawagiza 312. Entebe ze bagenda okujjamu bajja zigabira amawanga agakyakula oba okulinda bazeeyambise nga bateekateeka empaka eza Asian Games omwaka 2023. Olwo bwe banaaba bajja entebe zino bagenda kuzimbawo 5-star hotel, bagenda kusawo shopping mall n'ebisabye by'emizannyo eby'enjawulo. Ekisaawe kye twogerako kyamenye likoda wadde nga bakizimba kutuuza abawagizi 6,000. Mu mupiira ogwagguddewo kyabaddemu abantu 6,372 ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno gwennyini. Morocco mwegenda okuzanyira ne Croatia. Ng'ennaku z'omwezi 25 England mwegenda okuzanyira ne America. Ng'ennaku z'omwezi 27 Spain mwegenda okuzanyira ne Germany. Ng'ennaku z'omwezi 29 Netherlands mwegenda okuzanyira ne Qatar. Ng'ennaku z'omwezi 1 omwezi ogujja Costa Rica mwegenda okuzanyira ne Germany. Omupiira gwanga nya omwezi ogujja gujja kubeera wano. Ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogujja mulimu omupiira, nenga 14 omwezi ogujja waliyo omupiira. Muganda wange, kati nkimanyi nti mwebuuza nti naye mwana wa tata, kino ekisaawe ky'otulaze bakizimbisa ssente mmeka? Bakiteekako obukadde bwa dole za America 847 mu za Uganda ze trillioni 3 n'obuwumbi 175 n'obukadde 256. Kaakati olunaku olw'enkya ŋŋenda kulaga ebisaawe by'omupiira byonna mu ggwanga erya Qatar ne ssente ezabizimba. Mwana wa tata, mbasibudde.